Walo mimi ya imba ntife. Tuwazaliwa kuvalumia mitwe. Chitufu. Petugenda kuvalumia mitwe. Sabula. Waliwa muntu kale. Waliwa kale. Bananga vanchile ke. Ngambe. Chigambe. Chigambe. Walo walimu ya mitutuma. Walo walimu mwambu masina chemba. Kozoro lunonga njogedi. Bananga wana mwambu maneba nange. Bisele bisinga. Mwambu geno vumo. First look at yourself. Oshuna ne guavu ma. Anya vumi yani. Okuvuma. Kufesibu kuruliyama na chivatu kolochime. Metu menja basingo kuvuma. Baba babi, baba depressed. Tipo naba ulilejale baluma. Akena kumacha guladata wabitanu. Narekade. Muge nane mtumia kumafuta ukuzu wifi zaba. Ndine muli waka mula wanenga mami. Mama lokulaba uncut. Woganga, wadoli, wakanga. Toya gala kubako wogenda. Just genda waliku Facebook. Tuli live to Facebook Afro mobile app. Ebi tuwenga mikolochime wabitamu. Lila dala so. Munange nga tuwe yongede yomenta. Omuchala Felista. Omanyika statu wata andike chintu chinenu. Aka nako, kage na neke siva akakaya. Na chukina dala, nani manyu wana agendeyo. Bana, baje musala ke video, no msajyo na yamua basalo. Ati katibubo tunuride kamparua parents. Bwagenda yu nebubanto inechitone. Baso kaneba kukuzango omwana. Neba kuteleza mulaini, neba kuteka mwe mpisa. Kwega nova yonge bintu vinji nyobyo yofunyenga omwana. Soka kati munangi ngaba tuwa bategeza. Omwana yendo zomu, laba tuwa mutuwa la mwana mutro. Kwekuliba fresh kidi, baka piripiti. Era munange tukira yomu kubavayo ku posting apostinga na gamba banange omukulu siduru ngabo mwanyamba munyambe muyambe champion Gudo mu wetu ya college asombe aberenga fe ave mu mfufu ya salama bananga kino sikuogera nti twaza ku mulimo sichi banange mfufu ya salama awo kushikirirawo kukalenda ya jogera ko munange gatwe yogede yo omuchalo yo kastayala bi bigena maso nga ani katika laka tengeje tubileta munagamba wai mwabanga Gudo Yamani, awanye wawo. Awanye wawo nange kamute. Nakolo gwange. Zonga Felista, nakolo gwange nengenjo, nemogerera, nemusabira. Basa lebajimu wade wabaganye. Aizulu. Wabula ye, ageze maso natubulie birungi byafuna kukapa parents. Yafuna chamano yu. Nagama ntinze nafuna confidentiality. I know, by the kali confidence. Nenjogera. Nenjogera ngani kuga mesu kutula neba minister. Nenkona speech nevayo. Ate siku miyawo. Nenfuna connection naba minister. True. Kuranga nasuma naba na baba gaga. Social capital school. Siku miyawo. Nisumulo kwe addressing mu good English. I know. Kuga manginu luzungu kachurungi. Kuga manye chinde kechi. Nagamba wabula kunsonga. Za bato zinene zigena maso. Kajia kweli jia kukingi wa kuini. Na ye yari nebe ye uni yaba anabato wane. Fresh kidi. Kapiti piti. Naba lalao. Bona. Gudo. Bona bagasi. Na champion Gudo. Tuwa hili zebi tone. Kare. Gudo na yae. Alina. Tonyo machezi nze. Na isi na muulina. Asobola kwa Felista nga yobole na vane. Bani boba asobola. Ndoza tekegewe bato yaba anabato. By the way. Nekati Gudo. Kare. Nali ku TV nempulira nga bagamba nti champion Gudo tasoma. Konze ne ngamba kamu omukisa guno nange kamuyambe musabireyo ku Kampala Parent School tomanya naye bayinza omukwatirako nganze bwe bakola ki bwe bankwatirako kubanga okusomera ku Kampala Parent School kyamanyi nnyo nnyo manyi kyekitegeeza gusoma n'abaana babagaga. Nze kasita nabayamba ne mbasabirayo ne bakola ki ne bakkiriza kati kiri gye bali oba bagigaana oba bagikkiriza be bamanyi. Kyandibadde kirungi nnyo ne bakola ki ne bagikkiriza omwana n'abeera nga asobodde okusoma obulungi ate nga artist. Okitegeera abantu bayina nnyo bagamba abayimbi tebaagala kusoma. So Chiba chidunji nyo na asoma atenga wakolachi watamuza talenti. Naulida bulunji nyo kubanga nze namanyi la kusoma na bana. Bali mu levo zange okitegeera. Nekati naulida bulunji nyo kusomera kuna bana baba gaga. Bana baba hunalebo. Bana baba minister. Ebirungi bye nafuna. Na igo luzungu lulunji. Etidala nange nafuna confidence. Kubanga baso mese bintu bingi. Bansomesa nembera ne confidence naiga ebintu bingi nnyo nafe twafuna mukisa obakitegeera nafe guba mukisa gwaffe nga gwazze nafe twafuna mukisa tulabirawo nga batuwadde bursary Kampala Parent School muli oyinayo ekirowoozo ky'oku meeting asudil parelia ntina olaba na meetinga Mr. Rajiv ate Mr. Sudil yanema era ntina. Paledia Foundation eina abana balala bangi beko ki beyamba
besasulira school fees mu primary secondary ne mu university mu masomero agenja ulo yeah but yo njiwagira byebakola binyumira but yo njiwagira kubanga yambo tekawo muliro mu music industry tekawo pressure anze sina side nenga chobo manya bonna bati nkubira ereno bato kawe nagambia yongera muliro mti mu industry atabala nabantu bakola ba ti bakomawo ababadde bataliko ne bakola ti esitula abantu ha sisubira kubanze ngeri jenda bam ze bato siso yakola bato nabo kitagano bagatanga basatu bajja ne nkola bato nabo